bana basajja bazze kutwala ensi ya Uganda kubanga mwaulide ne commission egeragira bwina milioni 2 n'ekitundu zabale segera kuingiza mukulonda abantu abanyarwanda bena bagamba ko bebagenda kusenza ku mataka aga Uganda ze milioni 2 n'ekitundu. Hope everyone still remember that one time I came here and I addressed the public that the state is planning to bring in 2.5 Rwandese from Tanzania, Burundi, Rwanda, and some from Congo. Kati, ono mwogezi wakati kwenye kuna vinegati, basu hilo kuingiza milioni, bili na chitungu, ezabalonza mapia. Bani bagenda funa national identification, bagenda funa passport, bagenda kuandisiwa, baingire mkulonda. Chiche bategeza. The more they assassinate Ugandans, the more they bring in foreigners, occupy oppressors. Nabagambe ekiri atabala kye kisigadde ekiri asigadde waka. Mujja kwenyigira mu lutalo luno nga teri abakubidde enduulu nga teri wadde abayise. Kye kisira musituke banne Uganda mu Rwanda ensi yammwe mutakikola. Mugenda kutegeera. Omuvubuka ono yagenze mu Misiri ng'ayagala backup. Misiri yamugambye tugenda kuwa backup. Gye mujja kuba tunagenda taliko okulumba ensi z'Abawarabu ng'azisaba backup. Okumuyamba okukola kye tuyita kudita oba okuwamba gavumenti. Ono muhozi kanyirupamba. Na ye muvubuka gwe nkubuulira. Beba kuwana okudduka toyitanga wammwe. Ebikolobero mukozi ku bannayuganda okubatta. Njagala kye kiseera buli muntu agula amatunge. Oba onjagala, oba tonjagala. Ebigambo bye kugamba twenda kugenda biwulira. Bannabyabufuzi abali mu Uganda bonna basinga emitwe bagiteeka mu ttaka. Bannamawulire bagudde bajjo. Era ky'ovoola balya buli omu awandiika kino awandiika kiri kubanga bakimanyi batya. Munaatya kutuuka ddi. Kyagulanyi yabagamba mugenda tuuka okutunula wantu mugenda awali waffe nga bakugobyewo. Which is taking place right now. So, mwenna njagala tukwate wamu, tugobe ensekezi zino mu Uganda. Tetugenda fugibwa mbuzi ya biwombola. Ate tufugibwe nenda kabege. Nchiddamu. Tetugenda fugibwa mbuzi ya biwombola. Ate tufugibwe na mbuzi na kabege. Ngatenda na kala antufu. Kakati ekigenda maso kwe kubasengula ku mataka gamwe n'okuziikula abafu bammwe. Era bwe musirika bwe muti mu myaka emirala kumi mwe abantu ba Buganda mwe babuulira mugenda kutuuka nga mmwe mweka mu Uganda muno mmwe mutalina wantu we muyita wammwe. Mbyogera wano naye mugenda kirabako. Basoka kuba mataka g'abantu ku mbibuga mwe abali mu byalo ne mulowooza ndi muteredde. Kati bali muli wamu. Uyo mwaba singo mungi mweba karuachi mweba kangensi ya fiwa jituwa. Baba bakulia mateka kakotona mataka ga mwe. Nagabotaba kiliza kudawa mwonsi ya mwe. Tujimanyeno mwonsi jetuli ensizi nyugu katuwa gala kudawa ka. Neburi yo mwari ngei ya jivamo sutra kuruachi mweba ka. Ngensi ya mweba jituwa. Abasaji abayukure inibale seo famereza abwe nebajyo kuruwa neguanga ya abwe. Negu no mwotu nolomo gula mi nolomo adogula. Eya time mwuguri yo mwana leku gula hundi ya tamuze information. Ensi ya mwujile kedani. Mule saba nyalo adaba tuwale ensi ya fe. Nchida. Mule saba nyalo adaba tuwale ensi ya fe. Mule saba nyalo adaba tuwale ensi ya fe. Chichibuzo chembuza. Tute. Let us face it. Abatuse gwanga bali tute. Erobu zibu wa Uganda. Mutusi. Kakati mwagala mulinde chechi bakituukawo mu Uganda bannayuganda okusituka.